Okay, tugende. We will go and see what is there. Yeah. Nabagamba cement tawira ne mugana. Kati nakakati yes nakakati cement yuno tawira. Mumuteke mulabe kubana bagamba cement tawira. Owe Uganda tawira. Mwali mvunanya we jango wateze kwa cement balabe. Alors pikita no imeja here. Yeah. Naye singa tusanga awera. Nero msingana nga tawira muje kibire kino kye mukoze. Zikio mekazi zino. Zili mekezo. Kilo mekazi zino. 41. Banzo gamante ne kai tawira bajire no mula wali. Soko joko mula utiko wali ndala. It's 41 point. Semiti wigana tawira. Kitegeza Nubabera nga tawera n'abazibi bennyini tebasobola kukola bipimo bituufu byennyini. Tekenza wenda lezo nsawo pya twakazireeta. Twangulirawo mpangulule. Tekawo wali. Giruzeko bulungi. Nebo gye basaako. Kimala. Ezo kilomeka. 40.25. Soko jiko bateleko nenda balabe. Sementi wakamugula mupia. Ate it's supposed to be 50 kg. Yes, zinakwenda kila 5. Na ye olwokuba nti no bana Uganda bo balamba kimuntu no zikira 5. Nokuya teziwera nebo tebefira tekenza wenda balabe. Sementi kyekizibu. Sementi kwenye ko bujja ntino tawera kitufu tawera. Ntekako. Leka, te kompora para toko bako bakakase ezili kilomeka 40.70. Choka singa gabadde mayinja jako sementi yoyo tekene sawa mayinja singa gabadde mayinja goba kitegeeza ndigasobola okuwera kubanga tiwali ensobi egenda gavaamu nga bagakozesa te kompora mpola ezo kilomeka 49.85 roughly 50. Yes, kubanga rounding ali 50. Yes. Kati kunsayo ya sementi kubako chinkana kilo 10. Kilo 10. Nebo bero mugula bakolaga nino sementi yakola ki nti awera nzikira 5. Even written on it. Yes, jage nsawo. So ongereko nizawe sementi nde mbajirabe. Yongera keza sementi mwali bajirabe. Sementi mupya guri mukozesa twakamuleta tuli mu kuyotalaza. Naye wakati mu yemu muchekinga kitegeeza nti ebipimo byobera wabazo kukozesa bisobola kuwera. It's a kilometer. It is 42. Linda, wait a bit. Wait. It is 42.35. Semiti ina butukozesa but tawera 7 point something missing. Nenga semiti jango balagwana. Semiti sigama tino mukolerere agwana nino watolo semiti. Yebere mfulumya ne mukola. Same one. This is one, same two. Yes, same two. Katoso kola kintu nekivamu nga kirungi ngokozesa sementi gafana bwati. Abavunana mwenna ntino sementi lwaki muyingirira lwaki takola lwaki nyingirira material nkola okunoonyereza. Bano bazze nga misoni yaabwe yakunkwata bandabise ntino sementi gwenjogerako awera nimbagamba nti sementi yenna gye tumugula gwe tukozesa tawera. Nawe kenyinyi gula mayinzaani omupime tawera. Kino bajja kisasulira kye bakoze. Ekyokugenda batateka empingo nga balaga nti no nvumirira kampani ya sementi. So n'ensonga eyo mujazi zijjako naye ate era kijja kuba kinyonyoka lwaki muteekeko empingo ate nga kinnyonyogerako kituufu. Kino kitasaba na Uganda okumanya ebibu bya sementi bwe bagenda okukozesa ku kizimbe kyabwe. Okera ku makya n'obalira client nti ensawo 10 zijja kumala ennyumba yo. Ekyamazima bw'otuusa sementi nga tawera okumekkereza olina okukozesa ensawo 15. Bw'okozesa ensawo 15 client bw'aba yakwata ssente ezo zonna naziko omulundi gumu okumekkereza gwe oyina okwata ssente ogwe sementi omulala. Oba sekyo ogenda tabula ekizimbe ng'oba ntino sementi ziri ensawo 10 olw'okusobola sementi wegakozesa okumala obulungi ogenda tabula eggaali 8 ate nga tezikola. Kitegeeza ekizimbe tegenda nafuna sementi era ekizimbe kisobola okuggwa. Tusaba tubawaatire wamu tulwanirire sementi asobole okubeera nga aweera bulungi nga walina okuweera. Nsaba kunzijjako mpingo kasita mutegedde nti sementi wammwe awera tawera. Era n'olw'ensonga eyo tugende bakama wammwe bannyonnyola bo lwaki bataddeko empingo ng'ate bawakaniikya sementi tinaawera. Well, if you shall investigate more why the cement is not making full 50 kilograms tawera as it is measured. Kiregerekese bulungi.